Sawene Yoksaba. Christ Care Kindergarten and Junior School. We believe that the future belongs to those who prepare for it today, and we ensure this with the best curriculum and co-curricular activities. Find us at Matters Church Katwe and in Masaja, 1 kilometer off Shell Kazi and Teba Road. Contact us on 0772 526 013. Mwase kubega, ndi wano, wano bampadde ye 13, wengata kasanvu na gugu weze, zentebe bili zeko zemo omulimu, ndabi yenga inachaku wata muze, obadde weta kula, okay. Ndi wano, hata hata uno, mpadde omutwalo neyanzisa mukubire mungalo, engalo zokuba, tugata bibili tona mpasente, mpadde, mbadde ngamba, bano bakoze gumuru 10 na hii, weteka yu, Ndi wano banange mumpeche mumpangende ne yanziza mama mpadde lwasa nulwa lulwa unalomu lulete mbagate gatenda be ente benonga ya kusabira nnyo mukama abawo mukisaba nange abajeke ebintu bine ebyolwasa abatuuse wawakanirwa hata una mpadde mitwale 5 mumukubire engale za amaanyi asasulidde entebe ziri zonna ezibadde tezivudde ziwezezza. Bono gendera au, bonna bobanja, enchaba kusasule, gwaba kubanja bakwera bile, mulinya lya Yesu, kwagaddenyo mvubuka. Ndi wano, mkulu una mpadde 5, bwenzigatta kubiri zino tezinnawera, naye kibongedde kwa kati guwezo omutwalo, ogwo nago guwezo omutwalo neyanza. Ndi wano, toyinza kuba na koti nnungi bwetyo, nga toyina senta, mpadde 2,000. Mkuu engaleza amanyi neyaza ndi wano mkuru apa mitwale 2 miramba asasulide ne mchala we wadetaze ne wali owonye ampade wano banyonge 5 kangire nga nzikuma ebuna azijuza omukebezi neguwera omutwalo eriko gatta biki wali wale mukubala eriki byogatta sibite katuli kumeka. Mama mpadde 2 na mwabala mumugatire kaweze mula ye munene alimu magambe ye munene ali ku meza kale yeyongeddeyo. Ndi wano tata naye mpadde 2 neziri ziwereze ne sizira akati bawezeze 5 mufubye mwekubireko mu ngalo mufubye. Ndi wano banene berere bonna bafanna sente nafanna sente nono babuli akaviri keyasaze keko leto omutwalo gugu. Eto omutwalo gugwa neyanziza tata nawe obadde ojjayo gugwo toguzzaayo gumu kitundu gw'obulako 5 tuweze 2 atuusikise busesi ngobadde wetalo kati bawezezza ndi wano bannange eri nvuddeyo tontunuulira bubi siina tabu gye nkoze ndi musajja mulungi anoonya sente zekkanisa tata mpadde 15 mumuwengaleza amaanyi abalala temumukutte mukwatiddeko muminzo gatwaze n'oyo ye munene waffenze neyongerayo. Ndi wano ajjuza bano bajjuza omutwalo baguweze ogatta biki eriki bajjuza wano guweze wangi ogenda kuteeka wangi nti wabula mmeka omugagga abuuza yogera mangu 12 tata azitadde ogagenda kuziteeka ku momo banemuwanika sente sizitwala nebo wanika sente wano nzikwata nenzikudiza kubanga sente ziweddeyo mumukubire engaleza wangi ezo nzire kabule sisizina gye zitwala mumukubire engaleza amaanyi mukadde wa foyo ye mwamyani oyo eriki mukulonjagala erinnya lye lisigale mumutwe gwe kubanga salongo suga nti bwowulira ab'emmamba ng'okyamuka tata ne olaba ne mukulu timba za mukwateko mu ngalo tachikkiriza mumuwengaleza ab'emmamba bwe batyo itwala na tukimazeeyo ku nsonga eyo atyawo nange nja kugenda ewa saba dikoni nga siswaziza lutimba toleeta temumpa sente ziwedde ne muwanika sente zammwe leta mukemezi tujewe ebintu bya sidabu wangi atongedde sente
Katumaleka zituwala leme kunyiga. Leta maji. Ebintu bino bya CWF. Okulaba ng'omulimu gwabwe gutambula mumpe bbeeyi. Entunda yange kasitoolu waawo nze nga mpe bbeeyi nga nkuwa ng'osasula. N'olwekyo oyanguwa mangu tambula balaba amagi. Mumpe bbeeyi. Wano kwaya wano sifunyewo za gundi za sifunyewo wabe wampe bbeeyi wano mu kwaya. Temutunula eri. Temutunula wano bulijjo nkyunya. Mpe bbeeyi. Amagi. Etan muwa amagi akwateko. Meka mama mpa faini yokuogera nga toina kuogera pulido yogera nga toina kuogera mpa zompa bogana go tunda katali mpa zompa uyugira utyanga ntunda sumbo mulamba kumo busumba buno mujje mweta nito lune ezo zizo kale yabadazi remedde ruli mazima bantu basibunye aha omukulu mtwale tano mulundi gumu twale tano mirundi ebiri mitwale tano emirundi esatu ekitegeeza nti amagi geetaano leta tuendala leta tuendala nyampe etaano muwa amagi bagamaze okuyisibwa geetaano waniko omukono nkuwa amagi twale tano owagire CWF WF nonamwe mujja kwewagira temujja kundeka tukuba wagira nga temwewagira mami are you there? How are you? Womu kubaina abana abagagga bakungamba nti obeera mune ku sente. Aha. Mitwale etaano nga nkuwatwe ya maji. Bazo kuyise bei. Ndagamu gwenyinza. Ndagamu gwenyinza okuwa n'atanyiga. Gwoba manyi. Aluwa. Kale. Muwengale za amaanyi. Ete ndala mitwale etaano. Mitwale etaano wagira ba CWF. Mitwale etaano. Twale etaano. Dokita Aluwa. Huyu basinti. Walwa dokita omwavu. Twale wa dokita. Twale wa. Uyenze no kutuwe kumi tumuzanyisa. Ntwale ile guli ye chaga. Uyenze no kufa kweta. Nakate. Sitambuli na muba namba lujega. Uyarebika na muwagizi wa mani yu. Mnyase note ya wangu la chikopo. Baji wa denze. Banange wanga alanga musolo jitwale ile mama chimuli. Eri kitajetu nuliza. Yangu ye tata nkwatako mungalo. Nalinya wali ku kifo Yesu we yavanga agenda mu ggulu. Weewaawo mikisa gyonna gigende naawe dokita. Amina. Amagi gaweddewo. Leeta ekirala. Tuyina budde. Ba BBS batuuse dda saavisi yaabwe ya ssatu. Leeta ekirala. Aha. Waliwo amenvu. Aha. Watermelon. Mpebei. Dr. Sechimpi Aluwa. Dr. Boyo Gede Kao. Tedi Dr. Mwavu. Tipo bategeera gundi ezo. Ebundagi Dr. Sechimpi. Uwa senti na bau lidada. Na bau lidada nga babo gira kone cheva. Ndei. Gandhi Sechimpi abo weba mkuba nene. You know. Mituwale tano mwe watermelon. Oye wangi. Tayinza kumvamu. Gumu. Ebiri. Esatu. Mwenga lesa amani. Kwale tano Dr. Sechimpi. Aha, ndagomulala. Okay, but doctor baliba satu. Ndagomulala. Yangu ya edikite walibudde. Tugenda mangu. Omukulu olito mmanyi. Ubeba mkubalunji. Omumanyi. Yebiyeze giliza mwechi wakuchamevu. Mwechi wakuchamevu. Musajja mulunji utayinza kumvamu. Mitwale ebiri nga ajigana. Shia. Ebiri gumu. Ebiri esatu. Mwenga leza amanyi. Ete chiwagu echilala. Aha, ndaga kumukuba chala. Bae bugato yu mchalo yu. Ensimbi ukuzua mukama tataite yesika. Ono. Aduse. Ndaga mulala. Ya chaba anja senti. Umchalo yu kati. Oyo. Kubie kanisa. Tabe na muna na kugama songa yu. Na. Bulizi ndaga. Mchala mbulizi. Aha. Ugende wa mchala we. Mtuwale tano. Ovakedo nechuwa kuchamevu. Vakedo mulunje mtuwale tano. Uli director mulamba wa somero mukola sente. Mulinyari ya kitafe mwakavane mutripu ya abana.
najja wano okuggulawo erefekamu nga mututebana mu tripu mwayawula miliyoni nga 500 ku tripu pete mundigomo nundi ebere nundi esatu wengalo zamaani tebiweddewo biweddewo twagala kumebasafulanti mungubiba engalo ezamaanyi atukozekolesa katimalize okusaba n'oluyimba oluyimba 2:7 fena katuyimire tuyimba oluyimba olwo Let us begin our service with a hymn 147. Great is thy faithfulness.
Another hymn, 155. To God be the glory. Have come together as the family of God in our Father's presence to offer him praise and thanksgiving, to hear and receive his holy word, to bring before him the needs of the world, to ask his forgiveness of our sins, and to seek his grace that through his Son Jesus Christ we may give ourselves to his service. Let us pray. Let us say the confession prayer. Almighty God, we confess that we have sinned in our thoughts, in our words, and we have done, and in what we have failed to do. We are like lost sheep
unable to help ourselves. Have mercy on us, Lord. Forgive those who confess their faults, as you promised. In Jesus Christ, our Lord. Amen. Almighty God, who forgives all who truly repent, now have mercy upon you. Pardon and deliver you from all your sins. Confirm and strengthen in all goodness, and keep you in life eternal through Jesus Christ, our Lord. Amen. Let us say the Lord's Prayer. Our Father in heaven, allow be your name, your kingdom come, your will be done on earth as in heaven. Give us our daily food. Forgive us our sins. Forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forevermore. Amen. Let us praise God for his mercy. And give thanks to him for his goodness. O Lord, open our lips. And our mouth shall sing your praise. Let us hear the first reading. The gospel according to St. John, chapter 20, starting from verse 1. Early on Sunday morning, while it was still dark, Mary Magdalene went to the tomb and saw that the stone had been taken away from the entrance. She went running to Simon Peter and the other disciples, whom Jesus loved, and told them, "They have taken the Lord from the tomb, and we don't know where they have put him." Then Peter and the other disciples went to the tomb. The two of them were running, but the other disciple ran faster than Peter and reached the tomb first. He bent over and saw the linen wrappings, but he did not go in. Behind him came Simon Peter, and he went straight into the tomb. He saw the linen wrappings lying there, and the cloth which had been around Jesus' head. It was not lying with the linen wrappings, but was rolled by itself. Then the other disciple, who had reached the tomb first, also went in. He saw and believed. They still did not understand the scripture, which said that he must rise from death. Then the disciples went back home. Mary stood crying outside the tomb. While she was still crying, she bent over and looked in the tomb and saw two angels. They were dressed in white, sitting where the body of Jesus had been, one at the head and the other at the feet. "Woman, why are you crying?" they asked her. She answered, "They have taken away the Lord, and I don't know where they have put him." Then she turned around and saw Jesus standing there. He did not know that it was Jesus. "Woman, why are you crying?" Jesus asked her. "Who is it that you are looking for?" She thought he was the gardener. So she said to him, "If you took him away, sir, tell me where you have put him, and I'll go and get him." Jesus said to Mary. She turned towards him and said in Hebrew, "Rabbon," this means teacher. "Do not hold on me," Jesus told her, "because I have not gone back to the Father, but go to my brothers and tell them that I'm returning to him who is my Father and their Father, my God and their God." So Mary Magdalene went and told the disciples that she had seen the Lord and related to them that what he had told her. That's the end of the gospel.
Let us stand up and sing hymn 127. Glorious things of thee are spoken. Let us say the Apostles' Creed. On page 7, I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit and born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died and was buried. He descended to the dead. On the third day he rose again. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. The Lord be with you. Let us pray. Show us your constant love, O God. O Lord, save our president. Let your ministers be clothed with righteousness. O Lord, make your ways known upon the earth. Give your people the blessing of peace. And let your glory be over all the world.
Create pure hearts in us, O God. Do not take your Holy Spirit from us. The collect of the day, this Sunday, even though we are celebrating Mary Magdalene's Day, but this is the eighth Sunday in the Trinity. The collect of the prayer, Father God Almighty, we come before you asking you, who is never failing, to provide order for all things both in heaven and earth. We humbly seek for you to put away from us all hurtful things and to give us those things which are profitable for us through Jesus Christ our Lord. Amen. Let us intercede for the church. Most gracious Father, we humbly pray for your church in all the world. Fill it with truth and peace. Where it is corrupt, purge it. Where it is in error, direct it. Where anything is amiss, reform it. Where it is right, strengthen and confirm it. Where it is in want, provide for it. And where it is divided, bring again unity. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Let us pray for the peace in the world. Almighty God, all thoughts of truth and peace come from you. We pray you, therefore, put into the hearts of all men a real desire for peace, and guide with your wisdom all who work for unity and understanding between men, that the nations of the world may be at peace, and your kingdom extended until the earth is filled with the knowledge of your love. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Let us say the grace. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all, now and forevermore. Amen. Let us sit and hear the announcement. Praise God, church. Praise God. God is good. And all the time. I want to welcome you in the name of our Jesus Christ. May you and me to welcome Reverend Emmanuel Taya and Mama. You're most welcome. And I want to welcome you back from all the way from Nigeria. We pray that God, whatever you have seen, you're going to share with us. Praise the Lord. Allow me also to welcome Reverend Herbert Setumba, you must welcome, and Mama Setumba, praise the Lord. Bands of marriage, Mika Muhanji of Chisasi, son of the late Amos Muhanji, and Florence Ajambo of Nsambia, and Rachel Ndada Nangobi of Chisasi, daughter of the late Moses Sindada and Mrs. Haren Nangobi of Kasokoso, Iganga. This is their second time of announcing. If there is anyone with the proper information, what will stop these two from getting married, you may raise up your hand and tell us that information. Since there is no information, you may clap for the couple. Allow me this time to call Reverend Emmanuel Taya to come and receive us. I'm very grateful to worship with you. Esanyu senyo. Aburuganda okubanga mukama yatutambuzizza bulungi mulaba tuyingidde musolesole kuba tukomyewo esawa zibadde kumi n'emu awo
ne Reverend Allen Yono, mukama ya tamuza bulungi olugendo olwe Lagos mu musomo gwe tubaddemu. Munzikirize nyanirize oluganda omusumba ali mu kisanja eky'obusumba buno, Reverend Herbert Ssettumba Kigongo awamu n'omukyala, mukama yebazibwe nnyo. Era ssebo weebala obuvunaanyizibwa bw'okoze mu saaviisi esoose, omutwe gubadde guzitowa naye njagala kwaniriza abayimbi, mukama yebazibwe, mwebale mweteeseteese bulungi olwa hymn night gye tugenda okubeera nayo olunaku lwaleero. Era y'ensonga lwaki ne designs zikyuse nnyo. Njagala kwaniriza, munzikirize nyanirize aba BBS Telefina yaffe bali wano naffe mu kusinza kuno. Era okusinza kuno kuli ku mpewo, batulengera ebunaayira mu US, Canada, South Africa, German, Sweden, all over. So I'm very grateful kubanga mikwano gyange naleka imaze okukwatagana okukolagana bampe obudde buno. Njagala nnyo munzikirize okusaba kuno muwulira beeno n'enkuba n'eno, kubanga olunaku lwaleero tuli mu nteekateeka ey'okwebaza Katonda olwa Ssaabasajja. Era ekiwandiiko kino kyenkutte mukadde waffe Katikkiro wa Buganda yakituweereza. Obubaka bugamba bwe buti, obubaka bwa Katikkiro nga tujjukira nga bwe giweze emyaka 30 mugumu bukyanga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owokubiri atuula ku Nnamulondo. Nga 31 July Obuganda bwabugaana essanyu nga Kabaka Ronald Muwenda Mutebi azizza engoma ya Buganda, era bwe yatuuzibwa ku Nnamulondo ya bajjajjaabe nga Kabaka wa Buganda w'36. Kabaka okutikkirwa kyaddirira bamusibira bubwa okutyoboola ennono yaffe, era nga bajjawo bwakabaka mu kuyiwa omusaayi okuviira ddala 1966 okutuukira ddala 1993. Abantu ba Buganda bassa kimu nga baagala era nga basaba era nga babanja okuddizibwawo ku bwakabaka. Obumu obwo obw'abantu ba Buganda y'ensonga enkulu era gwe gwali omusingi ogw'obwakabaka okuddawo. Kabaka Mutebi bwe yava mu buwanganguse mu 1986, ensonga yasoosowaza yali ya bumu obw'abantu ba Buganda. Era okuva bwe yatikkirwa okutuuka kaakati emyaka 31, obumu yebadde ettaala emulisa ekkubo lya Buganda ery'okudda ku ntikko. Buganda erina ensonga ssemasonga 5, era ssemasonga ey'okutaano bwe bumu. Mu Buganda mulimu abantu abamawanga ne langi ez'ensusu ez'enjawulo. Abantu ba Buganda basoma eddiini ez'enjawulo, bagoberera ebyobufuzi bya njawulo, era ensonga nnyingi baziraba mu bwawufu. Wabula bwe tubeera obumu nga mu buli omu anyweza byakkiririzaamu ate n'okuwa ekitiibwa eby'omulala, kitukuumira wamu, era obumu obwo buleeta obwasseruganda
era namulondo nefuna amaanyi. Tulabe tulabye abantu n'embeera ez'enjawulo ezigezaako okuyuuya namulondo era n'okutyoboola ekitiibwa kya Buganda. Ekinaatukuumira ku mulamwa ne Kabaka waffe kwe kubeera obumu nga tujaguza emyaka 31 nga Kabaka atudde ku namulondo. Tusabe Katonda atuyambe tukole ebyo byokka ebikuza eggwanga lyaffe Buganda ffena nga twagalana era nga tulina obumu lyoke tusobole okunyweza namulondo. Olwa gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka era ne ku lwa Buganda bonna ate ne ku lulwe nga Katikkiro, Mukama waffe Ssaabasajja Kabaka Mutebi okuweza emyaka 31 ng'alamula Obuganda, kale n'abooluganda twebaza Katonda amukuumye era amusobozesezza okuvvuunuka okusomozebwa okw'enjawulo okutuuka leero. Nebaza Obuganda okutwalira wamu era n'okutambulira mu buufu bwannyinimu okumala emyaka gino 31. Ssaabasajja Kabaka awangaale ng'ekimu ng'enkumbi tugitadde wano ku bbega. Ebigambo bino ne biteekebwako ekikulukuunyo ky'oweekitiibwa Charles Peter Mayiga Katikkiro. Oluvannyuma lw'ebyo awo kiba kitegeeza nti Oluganda atuula ku kyuma ekyo n'akinyaanyaagiza nga tuyimba ekitiibwa kya Buganda era kamusabe nga ffenna tuyimiridde manyi nti ennanga egenda kutukulemberamu bulungi nga tunyweza ekitiibwa kya Buganda kuba ate ne TV ya Kabaka yeno yennyini eri wano. Mukama yeebazibwe. Ssebo kululujja
Sabasajja Kabaka awangaale enkumbi ku bega. Mukama yebazibwe. Mu kiseera kino namaze okwaniriza omusumba Reverend Allen naye mwaniriza okubiriza seokubiriza Katonda yebazibwe mukulembeze w'ekitongole ky'abakazi abakristaayo kyala nafamba mukama yebazibwe nnyo ate era n'abooluganda mwenna leero lunaku olw'abakazi abakristaayo era ensonga lwaki beenaanise ebizibaawo ebifaanagana bwe bityo buli mukazi yenna atudde wano okuva ku myaka 12 bwe tutandikira mukazi mukristaayo era ye ambuleera eya waggulu kaakati ne tulyoka tufuna ate Mothers Union ne tufuna Daughters of the King ne tufuna ebitongole ebyo ebyabawala oba ebyabakazi naye twebaza nnyo Katonda olunaku luno era olw'okubanga BBS tulinayo ekiseera kitono wagenda kubaawo ebikyukamu tufune obubaka omuzannyo tunaagulaba mukama yebazibwe tulina ne TV ekiseera kitono kansabe abayimbi mututwale mu praises nga bwe mwazitegese muzisumulule zonna muzimaleyo kubanga ensi yonna ebalaba mbakunyagala abali eri abali ku TV zaabwe mubakuba omuziki ogw'okusinza mukama waffe okululanja mukama yebazibwe mujjeyo obukodyo bwonna kubanga leero olunaku lwaffe himu nayitinga ejja katubatandikeko and praise the Lord. I believe everyone deep down in your heart you have something to praise God for, not so? And the Bible says, let everything that has breath praise the Lord. Okay? Hallelujah. I'm not afraid of the dark.
I'm walking in power, walking in miracles, I need a lot more.
sawe ne yoksa.